ensonga muzeyi tulina omuwa obululu muzeyi tumwongera ekisanja ekirala muzeyi baffe bakanaaba tuli Nambiridde Busega ku miti wali Sebo President Museveni nsanyuse nnyo okukyalaako neyanza nnyo neyanza egyo NRM oye so Mr. President nvudde wali ku miti naye naffe ab'emiti Sebo President tetulina ttaka oteeka miti Mandela yatuyiwako ettaka Sebo mukulembeze tetukyalina oteeka miti emiti wali wonna waafunda Sebo President nambiridde wali e Busega ku miti mukama wange naye nkwebaza emyoga gye waleeta webale nnyo webalire ddala mukama wange President webale nnyo webalire ddala emyoga webale nnyo webalire ddala PDM abanaku atununudde nnyo Sebo President webale nnyo webalire ddala Sebo President manya gange nsigadde nze Seremba Fred okuva wali e Busega ku miti naye mukama wange President nkusaba ettaka we tuteeka emiti nga ffe ab'oku miti Mandela wuli yatuyiwako ettaka mukama wange tetukyalina luteeka miti NRM oye mundabira muzeeyi wano ewa muzeeyi taata yatujja emanju abakyala n'atuzza mu maaso naye tumwebaza tugenda muwa akalulu paka lasiti kuva lwe yayingira mu bukulembeze paka nakati nga nkyabeera mu Ndeeba tuwagira kansala Namiiro ne batukuba Museveni oye bali nsonga muzeeyi tulina omuwa obululu muzeeyi tumwongera ekisanja ekirala. And yet looking at Uganda and Kenya and Tanzania and Ethiopia and whoever, the rest of the world looks at all of us as poor Africans. Kyokka ate bw'otunuulira ensi yaffe Uganda n'amawanga amalala gonna aga Africa amawanga gonna agatali ga Africa ffe gatutunuulira ng'ensi emu e Africa. So even now my prayer has been that God teaches us to know that we are one people. Mama n'okutuusa n'olwaliro akyasaba nti Katonda atusomesa tuteekemu omutima ogulaba nti ffe tuli muntu omu tuli bannayuganda oba tuli Baafirika Afirika omutima ogwo ogw'okulaba nti Afirika eyawamu wakiika kutandikire wano mu Uganda ng'abantu abali mu Uganda beera banga omuntu omu munnayuganda ffenna nga tuli omuntu omu. So please, as we go into these elections, just remember what we must fight for. Mama agamba nti nga tuyingira akaseera kano ak'okulonda Akanyama